binji bye tuba twesunga okubeera nga tukyusa mu mwaka naddala mwaka nga gutandika nga mune muno mwe muline love oba obuwozi bwaffe obwabagalana tugenda kukyusa ebintu bingi nnyo ng'ebyokkola ewaka ng'ennyambala ng'enneeyisa naddala abafumbo mu programu yaffe y'olunaku olwaleero nkimanya ebula ssaawa busaawa tubeere nga tutuuka ate mu mwaka omupya njagala kubeera nga mbaaniriza Enebukedde TV kadde kakubeera nga tulaba ate emboozi z'abaagalana olunaku olwaleero tulina abagole baffe ba mirundi ebiri era nga tulina okwanjula kuno kwali ludda bwakwali wali ensandi bwatyo mwana muwala Irene Nakimbugwe basaba kubeera ng'atwala omwagalwa we Mpalanyi Edgar makaga bakadde b'ensangi lyali ssanyu ly'amaanyi mana Edgar aleeta ebintu nga bingi kye kimu ku byasinga okunsanyira ku mukolo bwe nnaakujja ensangi ate nkutwaleko wali mu Baguma Gardens bano nno ono omwami Kasolo Joseph n'omwagalwa we nabo bafuna obufumbo obutukuvu Kideni Aclaw Mary bafuna empeta oba obufumbo obutukuvu njagala otulaawo obwoli tutandika ate emikolo gyaffe naye musaawa esooka ketusooke n'okwanjula tulabe entimba tulabe keeku tulabe ennyambala Irene bambi yanyuma nnyo omwana yali amanyi okucyeza dansi yali amanyi okusanyuka ate nga bambi ne Edgar yali musajja muwombeefu naye ng'amanyi ebyokwagala tutandike n'omukolo gwaffe ogw'okwanjula Waleka mairo nyingi tolina wachamu Kwa gala kati bali baveko tomana visera wafuna nze wateba Katima nyanti enze wimba njagade njagalira dala pena sita Ki wento goya Chechole lola fe Sanja sota kona we Nanda bancha lola fe Zena we Chechole lola fe Sanja sota kona we Nanda bancha ndi ku mailo ya taka. Owani. Oh, Eradde basebo. Eradde nnyo nyabo. Eradde banyabo. Mwebale kujja. Kale mwebale kutulindirira. Bonna bonna mbagemye ne mbalekanga bateredde bulungi. Ye taata bonna tubagemye bulungi era ne tubalekanga bateredde. Teri ayina buzibu bonna. Bonna bandibadde badu bali tebalina busanti dooti era naye ne tumuyingiza nga Kaza.
Je ne sais pas si tu es là. Maman, vous êtes couvert. Il a des vases. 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 Il a Tu sais bien tout, Yabanagi. Oli wa fariatia.
Echo tachida. Echo mchikubile njalo. Chikusima tusi. Bana ibana bana kasemso bana. Agendo rupasima. Mwili mchaba nangi. Kakati kwa kankweno wa songa. Kwa kwa mwala wa Maria. Echo chikulu nyo. Mwana kutamu wa sere. Mwana kutamu wa sere.